Bera, akute government ya guanga lino mwanafe uno, ita kulinga mfu ya unya, teria mugamba ko, sasa nyakashi, atandise kwewola, ngabojo gamba anti Kenya onakorencha, agena kubera ngajidukamu atambula agende, banja lia gamba anti amazo bera nga senta azijayo, mubanga lia mieze na jokajo kaba chibulimweza bade yewola, elizguri duwa kwa wana azimio la umoja, neba breaking gama uli leno tege zaba nasi wa Kenya wana, agambia bili makumi ya satu bili makumi ya na musambu, tetumanyo ba William Ruto, omaka makatonda, obana achamuwa dobula mu obana aba chakule mbila government ya Kenya ya gamante center azi aba tuliza tigambi doku manti mwasajia watu njanguna ndungu treasury cabinet secretary mo government ya Kenya masimo gamuta kumacha kuno kwa chigambi doku manti abaka parliament benyini nabo bagambi doku manti lubu sensua bali njamu choto laba gamante njanguna ndungu oliruda wa luachi parliament ya Kenya simu haji gamba na mgeno kujeo ama banja ganogona miyeze na ulimwezi nga mojeo sente mwewala wewozi muliruda wa njanguna ndungu oliruda wa njanguna ndungu agambi lesawa yona parliament ya Gwanga nyo kubadenga sente zoko la tuwazi jayoda tugenda kubela nga tuba lumba okuba chotola sente reserve yo ne milimo ejigendo kolebwa mu Gwanga. Abatuliza ni wankubadengo kusinzira ku public finance management act munda mugwanga la Kenya okusinzira ku fana public finance management act munda mugwanga la Kenya tongera tegera anti Kenya ino ku updating amabanja gona nga masobera nga gafuna ogena mu parliament kwa ngobera nga ebategeza bulunji nyonye lida ku mabanja gona kino techa kolebwa abakulu bagamba kebyonone sengo budde buchali parliament tugena kobera nga tujigamba abatuliza chigambidwa kubanti amoku babaka abolu batu nabakulu mu government ya Kenya outegedenti ebigambo imazobera nga byononeka batanzwe embera iyo kule bikanti amasimba bakuzi radio ntegeza bakulu mu government ne kuzi TV za Kenya enche ya lero nabaga mati chitofu chirinti ensimbi twazijayo mu mbera egambidwa kubanti yakwewola ati omukulembeze gwanga ayagala kula kula nya gwanga ne bategeza nga bagamba ensimbi ezavayo bagera kuzimba mazi amayonjo nutrition security centers maternal health centers na bigena kubera nga bikolebwa ko mukasera katono nyo akamango zensimbi ezavayo. Kuliza chigambi dokumenti abakulu mu government ya Ruto abagambi dokumenti kumacha kuno bamazobera nga besimbagiriza okulebe kanti bogera kubigambi dokumenti bigamba bino binzo kubera nga bitanula bannansi ba Kenya emitima okubasanula emmemba gamba kino abavubuka simufayo esimbi government ya fees yagenze maso nokubera nga yewola yagenze kola enteekateeka ezo kubatonderawo emirimu okuzza obujja eggwanga la fe okulebe kanti batereza production system yonna eya Kenya simufayo simwekandaga akadde konne emirimu jamwe jigena belanga jikolebo wako abatuliza ku radio eno chonge dokubira nga tutegeera nti no Kenya eno yafunye banja okuveri mu government ya Bujirimani ya bilioni musambu ne kitundu okuveri mu Faransa bilioni zimukaga okubayambako okulebeka nti batandikawo emirimu zezemo ku nsimbi zebafuna mu ngeri ya kimugunyo ne bajja basirika mpaka banna azimio la umoja ne bagenze maso nokubira nga bategeeze gwanga abaye muzukuke muveyo simuzingira mikono mabega abasajja bewola sente buli mwezi buli sabiti mujja tulwanirire gwanga sengese gwanga bazitwala ludda wa William Samoei Ruto kwanza Kenya bali mukasera sikangunyo azimio eita bantu moje tugenda kwekandaga. Abatuliza tubagambye nti minister una badde amazobera nga avuddeyo oba avunanyizibwa n'agamba nti ensimbi zino bagenda kulaakulanya ggwanga omuli okutegekerawo abavubuka emirimu okutumbula ebyenjigiriza oboolyawo obujjanjabi mu ggwanga ebyobulamu byonna omu ku abo avuddeyo n'agamba nti gwe mulimu gw'ensimbi zino William Samoei Ruto z'amazobera nga yeewola emitirivu balabikanga banjiremerera ebitongole ebikuuma ddembe byonna. Abatuliza Bufaransa amawuli agava tegawoma si malunji abeekandazi bayinza okulemerera ebitongole bikuuma ddembe beeyongedde okubeera abangi
bakolezo mulilo buli wantu wonna ekizibu ekyamaanyi ku Bulaaya Bufalansa bali mu kwekalakaasa okutagambikako Zanga tugenda edichika zino zimazo peranga ziko na muenda ezakira kusawa etano ezamachi agona kuno agolu walero kati amawuli agamu kwa gagale ngedua obagachi avayo kategeze zanti uno government kubulaya zongedo kuberanga zanja lengalo kukutegeza government kwangali Amerika na haba natonti avaye omwaka mulamba nga tuku watemu unesento kuziwa Ukraine tuandibanga tumazo peranga tubikowa tubifudemu member wa nato uno ayatulide government ya kwangali Amerika bongereza bujirima Naba natabategeze zanti fe Ekonomi ya fe Egenda wansi kutaka Mundu na sente Ebyo kuwa Ukraine Mazo bila nga bituweddeko Mutulekemu Tudabilize guanga la fe Ebyo arasha na Ukraine tubikoye Ahani ayo gede buwati Abatuliza kumukutu kuno, abatuliza kuruwedi eno, chenda munya katanyezemo, radio biali fama, ama uli agavude mwaduwa nilo katika tegeze zanti, government ya guanga, ilimanyi duanga, ila Czech Republic, ino atenga member wa NATO, awede mirimu, Czech Republic, ine masopela nga yeso wade, efilumeze jiwandiko, negamba, tibulika ntuko na, tukakoze, kuyamba baganda wafe, abe guanga, ilimanyi duanga, ila Ukraini, omubade sente nkalu, omubade mundu, bio natubi wadeyo, ne munange, ne wafe, embera sinonji, Tubategeza mbutongole We are pulling out Tuluva mulu talo Hivi sigatima munamanya Czech Republic Fulumize chiwandike chikambe kumacha kuno Gegama tibaba koye Okusamo sente mutalo olutagwa Abatuliza amawulire agava munda mu gwanga lino era Czech Republic abwe jungira akulembere gwanga yenyine president we gwanga amanyidwa nga Petro Pavel ya mazobera nga avuddeyo na jafulumye chiwandiko nga tegeze baluwa nga tegeza nga Czech Republic we cha china busobozi bona ogenda kubera nga buwayo ensimbi oba ebyokulwanyisa munda mu gwanga eri manyidwa nga era Ukraine ona gamba anti nabo entegetege zibafamba olebye mfuna ebigambiddwa okuba nti biri mpinga biwonyegera munda mu gwanga lyabwe n'olwensonga eyo banna Nge fetu andibanga tukomi yao. Tuliza chigambido kubanti president wa gwanga la Czech Republic Pavel Patel abadde ayokufulumya ebalueno na ategeze na gamba tima kubadenga ya kuwate ntebe no mwesi gwali kwa machi nge na kuzo mwesi muenda na gamba ntiabaye abantu bange munda mu gwanga emili mute wali atenga ne simbi zonge do bila ngazike yuka sija kulabili la songa za Ukraine atenga zino muwatwa kwa genda kumeza no kuteseganya noyo omurasha gubala na gana na ye nalue songenzo wanga buona mazo kuputekeri abantu bange na jala bafubuka munda mu gwanga Czech Republic abagambi dogo batiba ina mirimo katugira tukola kweje chabantu pe munda mugwanga kasacho nacho tukoze tuchikoze omoba dance imbi nebyo kulwanyisa bena tubi wadeyo as of now tubategeza anti we are pulling out ole mundu eganyo kusirika atenga bena bisoboka bulungi nyo abalwana gano genda kumeza Abatuliza umusajio na manjidu nga Petro Pavero aina military intelligence background Luachi tukutegeza anti Pavero era ilange na kuzo mwezi mwenda omwezo kwa machi aina military background mukuluwa na gana noketa tubategeza anti ono ya alabu de banafe abanato atenga munato muno mwabadaweleze banga liona na mkubadenga ya fusa mkulembeze guanga ino elimanjidu nga era Czech Republic umusajio ono abadasa vinganga chairman wanato military committee wakati
chomaka kwa bili kumine tano bili kumina munana ya labude amawanga gona agawa yensimbi ne mundo eri egwanga la Ukraine na bagamba sawa agenda kutuka natwe ya guzalujo umalili zoro utalo leba nange tubikoye Czech Republic pulling out. Tuliza kuradia na zili kuminatano ezaka na kusawa etano tulimusawa yokubili ya magazine live shonze kalule tubategezanga tukagamati wagena kubela yokulonda monda mwagwanga la Amerika omaka bili makumi abili mwena chategeze dada tine government ya gwanga la Amerika omaka bili makumi abili mwena bali like yokupulinga out monda mwagwanga la Ukraine atenga chikambido kwa wati Amerika bano bagambi waino kumalizo utalu wa Russia omaka bili makumi abili mwesa tu kubanga bulaya yonabu ojigata tayenza kuwangwa Russia monda mwagwanga la Ukraine Amerika gamati tumalize kinto bili abili mwesa tu bili abili mwena tugena kufoka singa mubi ya kulonda munda mwagwanga la Amerika bana Republican ente bacha jetaga bajetaga bana Democrat abajirina bagamba tujia tuino kujinyweza obaka bili abili mwena Ukraine genda kusigala nani Ulaya bana foka mara abanato yopo ya Czech Republic masope lange pulinga auto mundu yine jivamu. Batuliza chigambido kubanti President Patel na Patel wa Czech Republic agambia nti abadde monato kuva 2015 nga welezamo mpaka 2018 machinga mwenda nafuka president yegwanga lino era Czech Republic agambia nti kizibu nnyo Bulaya Europeans alone to maintain the current level of support eri government ya Ukraine Bulaya yona all combined together chabayinza kubera nga bamegula ku Russia nga America teriwo tuine kizibu tugende ku meza tutesega